Fe Masaka Honorable Mpuga is leader, political leader number 1. Mwizo kuba temukimanyi. Kati omudde n'okujjango ojo osaba tukamba ogenda kutawa kuddira abakulembeze betufuttadde mu investment n'akakofira mb'oyambadde akakofira ebyo tebikola Masaka tebikola Masaka mumpulize tebijja kukolayo ekibiina tukyagala ekibiina kyaffe ekya NUP naye tetugenda kukkiriza kye bayita kujoga kumalamu kitiibwa abakulembeze ffe betumanyi nti be batukulembera ffe Masaka kadi ze Masaka nakyera kambabulire tebizigabirwa Kampala tebamu makadi bulira nze nkubulira ebiri Masaka tebakumu makadi kankiddemu okiwulire abampa akalulu bali Masaka mdikodinga bulungi tebakumu makadi bwanika nze njogera abampa akalulu bali Masaka so sikitebe ekitebe kinyongerezaako kadi eyo naye abampa akalulu Masaka Honorable Mpuga is leader, political leader number 1. Mwiza okuba temukimanyi. Kati omudde n'okujjango ojo osaba tukamba ogenda kutawa kuddira abakulembeze betufuttadde mu investment n'akakofira mb'oyambadde akakofira ebyo tebikola Masaka tebikola Masaka mumpulize tebijja kukolayo ekibiina tukyagala ekibiina kyaffe ekya NUP naye tetugenda kukkiriza kye bayita kujoga kumalamu kitiibwa abakulembeze ffe betumanyi nti be batukulembera ffe Masaka kadi akaseera ak'okufuna abakulembeze abapya kajja kujja ono aliwo nga bwe tuwa pulezidenti Kyagulanyi ekitiibwa tukiwe n'abalala baakola nabo tetugenda kubeera na kibiina nga gwe tuwamu ekitiibwa ali omu bonna abakulembeze tutaka okubawa ekitiibwa ffe abamu ebyo bye byatuleeta mu kulembera olwobamu abagamba onali bakasembayo olwobamu abagamba nti engeri gye mubadde mu byobufuzi ebbanga eddene era kampeyini ya kunga etambulira ku ebyo mufuuse bakiwaki abasalawo oba tukyali mu byabufuzi be bali abatulonda be bagenda okusalawo be bana abakyatwetaaga Uganda bwe betwetaaga tujja kubeerawo Biden yali senita mu senate okumala ebisanja ezoza jeke zikumpya yadde agenda mu 5 emyaka 5 abadde mu parliament ya America paka lwe yafuuka president fabe Masaka n'abebitundu ebala njagala bawa amagezi omuntu yenna gwe mukyakkiririzaamu gwe mba mulonda kubanga agenda kuweereza mu ekisooka bw'ava mu kuweereza mu aweereze eggwanga aweereze ekibiina bwe bannonda mpereza ekitundu kyange ye priority eggwanga n'empereza n'ekibiina kakati mutunula abantu abalina obusobozi bwe mba mulonda mwe mulina amaanyi ekibiina kyaffe tukikkiririzaamu era tebatukuba miggo okukiyimbira ffe twetwala abamu twakola n'emisingi gyakyo naye kyetuwakana nakyo be bantu abamu okulowooza nti bagenda kussa wansi abakulembeze kati ekibiina kiba tekikyaliwo bwe tunyomoola abakulembeze ne tubamalamu amaanyi ekibiina kiba tekiri meeya agamba tebamuwandiikira mu butongole mu kuyimiriza kunga meeya yali kitundu ku meeting Honorable Masasi Mpuga deputy president yayisa ekiragiro ekyo nega nti kunga ayimirizibwemu kubanga yalimu ebirumira kakati bw'obeera mu meeting esazeewo ate tolinda kiwandiiko kuba meeting obadde kitundu bw'oba tokkiriziganyiza n'ekyo kyogerera wali mu meeting kati meeya si mutuufu okugamba nti tafunanga kiwandiiko era tewali agenda muwandiikira kubanga yali kitundu ku meeting bino bigenda kukoma ddi Honorable erimu ku ddagala ly'ensuubira kyekibiina okutukkiriza okulonda abakulembeze ku buli mutendera kasi ekyo kinaakolebwa ate ffe Masaka nga bwe mbagambye tulina abataka baffe bajja kutuula bwanika bw'aba yalimu ebirumira bamuyita ne bamutereeza yenkola yaffe ye Masaka kati ffe Masaka tetuli bati nti embeera egenda kusajjukayo terina wegenda kusajjukira Masaka abataka bali in charge n'obukulembeze bwa Masaka buli in charge tewali wegenda kusajjukira mbansi ekigenda mu maaso ate nakyo abawambi bafuna ba agents ne mu institutions n'okuwamba amaloboozi g'abantu ekyokubiri muva mu kuzimba obukulembeze obw'okuzimba bukatonda obutono ku level y'eggwanga
ku level mu institutions, ku level eya buli wamu, ne tutagoberera amateeka oba ssemateeka n'enkola entuufu. Ekizibu ekirala kuva ku byobufuzi ebize ebya ndiirawa politics ow'olubuto. Politics ow'olubuto kati mu opposition nayo yafunye ekizibu ye mu kumanya oba mutamanya ye kati opposition erimu strata 3. Level esooka erimu abakulembeze abagamba nti tuli mu opposition naye tuli mu gavumenti era tuteekwa kuba mu gavumenti. Level eyokubiri erimu abakulembeze mu opposition naye nga bagamba ffe tulye nabo, owulidde obulwadde bwatulye nabo. Level eyokusatu nebeeramu obukulembeze mulamwa mutindo. Kakati bw'obeera opposition in government oba tulye nabo level eyokubiri, ojja kusafaringa ekyo kyonna kye tubadde tusafaringa n'abo abali mu gavumenti. Wa gavumenti agamba munange sirina bwe nakigira kubanga ne omukulu wananengera tajja kumpatika. Leero mu opposition bize abantu bakyasobola kwogera ku bikyamu biri munda mu bibiina. Abantu bakyasobola kugamba ku bantu nti constitution wano ogimenya. Abantu bakyasobola kugamba ku bantu nti enkola yaffe ogivuddeko. Abantu bakyasobola kugamba ku bantu nti values z'ekibiina wazivuddeko, kati oli ku bibyo nga bw'onoolaba ebibiina ebimu biina kye bayita moral values. Oli yema DP ani noyinza okusanga ng'oli azze n'akugamba nti twetugoberera bisiya naye olwokuba omunene yakyogedde nga tosobola namugambako wadde omukanga bufwe. Kakati eyo bwe bulwadde obwolekedde ebibiina byaffe. One, ebibiina enfuga yaabyo singa tekwali kiwambansi, singa tekwali kola mu katonda obutono cultism, owulidde talaba mukamwa tagambwako takola kino, singa tekwali netwandizadde bizibu nga okuddira abakulembeze, owulidde okuddira obukulembeze tetubujjuza b'enganda zaffe, nga okuddira obukulembeze tetubujjuza ffe emikwano gyaffe nga tugoberedde nti ekibiina kyekiba kyetaaga kinene nnyo okusinga mikwano gyaffe. Okuddira obukulembeze netubujjuza abo abatutemera. Oli agandi awo gundi bw'aba yaliwo nze yantemera. Kati ebibiina nga NUP kigenda kufuna obuzibu. Olina abakulembeze ab'omutindo ku level zonna, owulidde oba osobola okufuna abakulembeze ab'omutindo ku level zonna, naye ate abakulembeze abali ku kitebe baagala be baneeyambisa wansi n'abatemera wansi ne baganda baabwe wansi n'ababasasudde ensimbi wansi. Enkola emanyiddwa ebibiina bikola delegates conferences ku level ez'enjawulo ne bifuna abakulembeze nti ono MP, ono kansala, ono bwati, ono yakukulembera mu lutalo gundi. Eyo enkola ng'evaawo. Ekyokukunga kuno lwaki baagala kiyimirire golooza? Abakikola simanyi kye bagendera kubanga Masaka yenna twali tumuwambye ng'opposition. Nga tumuwambye ate si kuva ku NUP wabula Democratic Party ye yasooka okugenda ne wamba Masaka oyo. Kakati abantu basala busazi ne badda mu National Unity Platform e Masaka. N'olwekyo abantu abatuta olutale e Masaka mbawa magezi nti batuyambe buyambi nga opposition kubanga NRM ate baagala ku ekomewo efuna amaanyi e Masaka. Abantu bajja kutujjamu obwesige e Masaka baddeyo akaluba kawe NRM. So nze amagezi gembawo bakkirize nti ekibiina kibeeramu abakadde ne kibeeramu n'abapya. Teri kibiina kisobola kubeeramu bapya bokka ate teri kibiina kisobola kubeeramu bakadde bokka. Bayina kunoonya ngeri gye bastrikinga balance wakati w'abaluddewo babayigireko ate n'abato baleete gy'oyinza okuyita momentum mu kibiina ne mu opposition. Naye bwe banaalowooza nti abakadde be balina okubeerawo bokka, abapya be balina okubeerawo bokka, ekyo kigenda kuleeta rift n'akayunguumo mu bibiina byaffe naye n'okusingira ddala mu kibiina